bakusse ayayayayaya naye tebankola ko nnyo fujjo sijja bawaayiriza wabula neewuunya obutankola ko fujjo abaana bafangoni soko tubule sole yali etya kakati bino bye tuzunga ekiro tuva mu mabaala kati mavuga nyambuka eyo kulwewa kulugenda machindye mu kizungu nga mpeta wenti mbantuka wenti wengenda mudropinga sanga wizo ngalile mukyala waawo nyimiriro babuuzaako kati mu kuyimirira okubabuuzaako eggaali ya fangoni nejja ngerimu emmotoka nga musanvu ne bayimirira kati maleka kuba babanyumya ne wizo ne banengera aliensikiri nagamba jemba jangu wano ne ngamba bendi nabo kaweddemu ebyana bigenda kunkuba ati wampita ne ngamba omanye ekiriwo nti nangamba jemba weyampita ne ngenda waali ne wizo nayita abaana nabagamba baboyiz mujje konze kati bino bintagudde ayita baboyiz nagamba jemba oyo gemulaba atuvuma najemba watukyayako naye lwaki otuvuma ne mugamba owaayi nze mankola interview zange muneesonyiwe mwe lwaki temubuuza abantu kwembeera ku platifoomu lwaki mbavuma agamba jemba kabaana tumuweemu ko gundi ko wizo yeyasooka gamba temukuba muntu wano ne gundi ne aliye nagamba jemba temumukuba nerekerawo okutuvuma naye mbagamba kemutankubye sigenda kuddamu bavuma nalaba weewozaako ogamba kacumbali yabikola nababuuza lwaki bo ati kacumbali kwe baalabira programu gye baali bakolaki gye baali bagamba nga mbavuma naye nabasonyiye abaana abo kambeesonyiwe ekitegeezo oli mutitizi bwotyoebintu owaaye gwe wano wemutiwe mumpaga ku peegi zammwe nga we baali bagenda kunjimba temwaliyo anyway n'ekirala yayogedde nange bulungi oba okitegeera bulungi omuntu wayogera naawe bulungi oyogera naye bulungi ate n'ekyokusatu nakyusizza olunyiriri omwaka guno 2024 ndi mukukola bintu bigatta ku uganda so si bijawula obwo ebintu byonna byenjagala njagala kulaba nga music industry eri watya eriwamu kubanga bino byonna byonna ebyaffe okweyawulayawula biringa diversion ensonga entuufu ey'okubaawo yeyokulwanirira music industry kubanga ekyatuuse rage ebigambo byayogera mu mbalala tebyandeka kyekimu rage yatuuka mu mbalala n'ayogera ebigambo ebyawulayawula bannayuganda bali mu music industry baba abaana nga bali mu kwogera nga alaga nti maketi abantu abava mu centro gye balina yebalemesezza bo gye bali mu regions zaabwe ofunaki ofuna sente si we kiri ekyokubiri abayimbi abava mu centro wano mu kampala si baganda bokka oba okitegeera bulungi abo si baganda era bakola ekintu kyekimu ku ba B2C nga bayimba baayagala okuleeta propaganda oyo omu ku bo n'abagamba mwe kye bayita abayimbi be kampala kyekiriwa n'abagamba nze ndiwo embalala era banzaala wali ndi mu ba B2C oba okitegeera bulungi n'abalagirira gyazaalwa kakati nendaba nga ensonga zetulina okuddako zakulaba nga tebamalawo bizinesi ya music industry baagala gimalawo naye ngaeyo bizinesi yesigadde mu centro okitegedde bulungi era abantu abasinza okugigaggawaliramu n'okugifunamu bacentro kati abo abantu be bali mu kuluma abantu abo abaagala otwawula yawula naddala njogerera kati be bali mu kuluma gavumenti ne bagamba lwegi yeefudde kirala nnyo embalala eyo lwegi talina kirala kye yeefudde lwegi si muganza embalala just muyimbi omu ku bayimbi abatrendinze n'ayimba bulungi mu mbalala nze nagenda embalala ne kamiliyoni n'abayimbi abalala aba superstars nesinkana tulinayo ba regional artists mu United Music Superstars embalala naye takolagana bulungi n'abayimbi banne era tabaagala nabo tebamuhagala just kino anoonyawo yakolaki weyekwata ate nze lwegi nalibadde musabira muwabula nti ayina okusooka okumanya nti ye okufuna omukisa okuteekebwa kwabo abasobola okuyimba mu kampala tumuteekako olwa collaborations zaakoze n'abayimbi baawano be bamutunze mu regions ki endala okusinziira ku language olulimi oluganda newe munalulwanisa terugenda kuvaawo lwe lusinga amaanyi buli wamu kyova olaba abasinza okufuna mu music industry bayimbye lulimi luki luganda tekitegeeza nti ennimi endala tezirina makulu ziyina amakulu naye oluganda lutredinga mangu kubanga abantu kati abanyankole soogera mu bubi abanyankole omanyimbu abasinga balokole
asente je singe nene chi barokole asente je yokulo kuba basinga obunji barokole si bantu nnyo abagwirana ne ndongo za fezensi so temulengera market ya wano ngechizibu musoke mulengere problem ye wa mwe obo kitegera bulunji embalala ekiriyo edini chi nyinji era abantu obayina madini kakati aga madini gegebale meso kuwagira industry obo kitegera bulunji gegebale meso kuwagira bana abantu abayime nyimbe ezensi zembasaba bachuse omurundi guno tuyina kulwana ebintu bibiri ekisoka kulabanga industry esigaza amanyi abagala okwawula industry nga basinziira ku propaganda wa tribalism abo bo tugenda kumulwanagana nabo kubanga nze mama wange munyarwanda kitegeze na uli munyarwanda oba mukiga kwebyo wekabale abekabale banyarwanda bakiga oba kitegede bulungi mama wange mukiga kisinziira kuli nyali yakozesa okitegede bulungi bakojja bange bakwizera okitegede bulungi kwizera oyo munyarwanda wabanga mama wange munyarwanda oba mukiga tasobola kunja ula ku munyarwanda oba muki oba mukiga oba okitegedde bulungi kakati mujye mu tribalism mu nsonga zino zino ensonga nkulu ekyokubiri muve ku ttaka lya Buganda baddeyo bana baagala okubba ettaka enkwesi kwesi eziriwo kati zakulabanga obwannanyini mu ttaka bikola ki buvaawo naye nammwe mukimanye nti mwe mulowooza nti nno bagenda kulwanyisa kabaka kutwala ttaka lya kabaka si lya kabaka kabaka yasinga ettaka wano mu Buganda eririko abantu aba bulijjo era bagamba kabaka mulungi ku ttaka lye kuba tagoba baki tagoba bantu be tagoba batuuze ettaka eribaddewo nga lya byapa likyalimu ebisompaka leero okugeza omuntu ono gwe basse gwe mbadde simanyi bulungi gwe nali mpulira sobi bamubbye lwa nkaayana zaaki za ttaka oba okitegeera bulungi ettaka eritaliiko nnyo nkaayana nga olubeerako enkaayana enkaayana ebeera ya famire lyettaka ery'obwakabaka osanga ab'ekifamire emu bakaayana olw'ettaka oba okitegeera bulungi naye tosanga ng'oli yatunze ekyapa kya kabaka nti nnoagoba abaki abatuuze abantu mwenna temutuula mulwanirire ensonga zino ensonga z'omwaka guno tugenda lwanirira z'amakulu gokka ekyokubiri mbasaba mujje mu Charity Concert gye ŋŋenda okukola nga ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu Charity Concert yeeyo bagiyita si kyomu Charity Concert ŋŋenda kuyamba abaana abato abalwadde b'akawuka ka mukenenya abatalina bazadde bava mu Giro Foundation Giro Foundation ye foundation yebatwala yosi yange eina abantu abababudabuda naye beŋŋenda okuyambako omwaka guno bannayuganda mujje tusobole okuyamba tugenda kubeera kajjansi ku Clays ng'ennaku z'omwezi 23 ba artists abayimbi abasobola okuyamba balina omutima ogwoba seruganda in fact njagala bagamba nti ani Alliance Kings sigwe mbadde nsinga okuvuma kuyisamu eggaali naye ate vice president we yankubiddeko kasimu nangamba omukulu agenda kumugamba jina yayambe oba okitegeera bulungi so buli asobola okuyamba aba media houses mu abaana b'amawulire abaana ba YouTube abaana ba channels zonna mbasaba olwaleero musitukiremu tuyambe abaana abo kubanga beetaaga obuyambi bwaffe ate tusobola okuyamba ate ffe aba TV aba TV ndi mu bawandiikira bbaluwa emu ku zimu muyinza okulowooza nsaaga sembera wano nkulage eyammwe soko je owaye TV zonna ziwandiikidde zensuubiramu obuyambi newe mutampa ssente saagala yadde nusu ameka w'obanga osobola okugula engoye ttaano abaana bataano ne bazambala zireete w'obanga osobola okugula ebitabo bibiri abaana babiri ne basobola okugenda ku ssomero oba peeni bikole ki bireete tugenda kuyamba abaana ba foundation yeeyo nebaza companies ezimpadde support eziri mu kunyamba okulaba nga event yeeyo ebeeramu nebaza ne baganda bange sekinnoomu nammwe abaana ba YouTube channels abaana ba TikTok mbasaba nammwe w'oyamba ng'olanga ekivulo ekyo naawe oba olina ky'okoze eki oba olina etafaayiro otadde ku baana abo mujje tulwanyirire mbagambye omwaka guno nze nga batibwa events omwaka guno ngenda fokasinga ku bintu bibiri bisatu kuyamba saagala muntu ayogera ku ttaka lya Buganda yadde ettaka lye Busoga ettaka ly'obwakabaka bonna mu region zi zonna mulyesonyiwe ekyokubiri twagala music industry eyawamu ekuba boda ku boda we mmanga ekizibu mukiraba mu ba artists abali mu central muveeyo nammwe mu region zi gye muli mujje mubeebuuzeeko amagezi musinziire wano muddeyo abayimbi bangi waliwo omuyimbi wa Arua omuyimbi weyo side z'eggulu w'amaanyi oba bamuyitaani ayimba olulimi lwero wano ayimba n'oluganda abayimbi bangi bafudde e Busoga ne bajja ne bayimba olulimi n'oluganda ne babeera b'amaanyi tebatandise ku mulembe guno gokka ne bamegadi Basoga John Black Lady Maria Mutinatine Munyankole naye ayimba oluganda n'olulimi lwe
era amanya agafunye yagira nakuruyimba lwa lunyankole mupushinge music muve musosolizimu tariyo kudamuko yekutula ko Johnny Black musoga jemba awe nyine omukuru promoter Norbert kintu kyakola kugende wali nskini namwetondera ochogera coach ani Norbert events Norbert arabika yali asobya wali nskini ku bintu bibiri Norbert chenga kasa nti ensonga ya mtu wali nskini omulundi guno yategese chivulu kya wali nskini yabadde Emma ochitegede bulungi abadde akola bakodyo bwa marketing ochitegera bulungi abadde akola bakodyo bwachi ba marketing kakati akamu kubukodyo bwa marketing yalooza kwe kukwa tono gwasobola okunyonyola olimi wali mu federation yemu baino kwe supportinga na mutwale wani wali nskini echo sitina ko buzibu atensubire ntino na ye yamusonyiye mu mutima mulungi so si mu kamera wabayo muwetonedde na yenze ngo omuntu sina yuche nakola lien ski nze byemba denjogera ziba denga ndowoza zange era nga nzira nga wencho wenzira basisa za mu lwaki to mwetondera na wali eniwa sina songa lwaki mwetondera ye ya netondere ye ya netondere kuchi nga wata ina songa ja lwaki netondera nange sina songa lwaki nkola chi mwetondera wabula na jewo olukonko luli olubadde lutuletera okulowozesa abantu ndi ndabika simwagala buchi bwagazi na yenge echo nachikoze mu mutima mulunja tenganzo mutima kwa nguri open we college chintu manchikoze echi manchikoze njagala kati sawa ndabyenge bintu byetukola okugamba okudda ku bayimbi okudda ku ba promoter bikola bukozi bitukiriza bitukiriza bigendererwa byaba abagala tuwe yawuli yawuli so ne kuba na manyi tugambe nti alien skill wanadamu okole ensobi togena mwogerako echo tachisubira wakole ensobi njajogera nti nze enje yita eya dobwana we buvuma echo chona chisubira ta nsubira okuberanga nobati nobati yanonya we yekwata ochitegera bulungi nze ni musajja mugumivu mu industry eno nobati anonya we yekwata wasobola okwekwata omanyere muto wange mala mu wabula sinamu wabula ko naye chenga ka santi kulokuba twagala kubera wamu taina chi echo chye yakoze si chibi che twagala che echo okwegata n'abantu betukola chi betukola nabo ochitegedde bulungi waliwo ekibuuzo ekira Chiche wa singo kufuma abantu peyo. Abari wa. Mafango ni. Gubuto. Nangamba. Olego gubuto. Na emu na itema manjimbo gubuto tegubeze kao. Guli expensive. Nika kati kenjo gede wane nyonte numa. Kato lubuto walofu nite ni agarachi. Ugena kwa mjimu nafuka kagali. Ha, naku zino nkole exercise. Tola banga luyise. Tola banga luyise. Rukuto luyise nkole exercise. Jagala kuluyi wa. Jagala mbele nga soro kudu kemisinde. Nafunyele gali. Obadde okimanyi ehe ndi mukutraininga gaali mwe mugenda muzunza obugaali bwammwe ndi mukutraininga gaali ate njisasule lwakuba gundi yangambye ani vice wa alien skin yangambye mbu sibamanyiza kulya nnyo bulungi bajja kwonooneka naye nga abantu ba gaali yange nera kubeera nayo bulungi kanji be kanji wa motoka nemetambulanga kiyeye obeera nayo lwakuba otye ya alien skin alien skin tena kyegenda kunkola kuba mukama wawe yabagambye bankonako Chovora bana mwesonye nalachi munjogeza kwa alien skin muno nyera njogere we kigamo alien skin na mwesonye aba kuvuma olubuto lwa sente lwabiuka gola banyina mu ku sente obabiuka tulage kiri munsawo eyondowoza yo chechiri munsawo size sente sente owai ati abana tebakumanyi kati wonosala olubuto lwa bana damu sala kuvuma ki aba abana alino bera bila baba vuma kubuto tebamanyi munyina na akabina Na kamina nyina zanyimiride buli wamunenkana. Ezaka kibagamba abana bakuvuma. Awaka we bakamba bana mmwe amanyi gwe mukozisanga muvuma abantu. Mukakoze senga munonya Uganda yawamu. Agamanyi ne platform ne follow up ze muyina. Amazima ga katonda mukisago akatonda. Nze mbebaza kubana mwe muyina omulimu gwe mwongedde ku music industry. Wabula amanyi gwe mukozisa okuvuma. Okwawula yawula bana Uganda. Nsaba mugaddemu mugakozese nga muzimba Uganda yawamu. Wetubanga tuli mukulwanira music industry nga namwe muyina interest mu music industry. Yesonga lwaki muwagira ba artists. Mujje tongere okuzimba ba artists bafo mulundi gumu. Mujje osocialism yamawanga gye balese eta music fraternity yonna. Obo kiwulira bulungi. Ekyokubiri mujje muyambe namwe baba yamba. Kubanga mbalaba kupejeziza mu muntu naba wayo ne kusente. Namwe mujje muyambe bana Uganda. Musicho mucharite concert newo yambango postinga newo yambango waye 12 newo yambango waye chintu echikalu abana aba bato
basobola okubeera mu bulamu obulungi. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu amulabyeko mu kibuga ng'agabira abaana ba street emmere. Gwe ensonga gy'ogerako ki? Tewaliwo kibi mu kugabira abaana ba street emmere. Ekyokubiri naye yakalaza akabonero akalungi nga omukulembeze. Nsaba busabe abakulembeze bonna basooke beekube mu kifuba. Naddala abaana abalina ssente obira bulungi. Naddala abantu abalina ssente nga muli bakulembeze. Musooke mulabe nti Bobi Wine abaana abo we yabaweeredde emmere we basaana okuliira. Okitegeera bulungi. Bayinza okuba si we basaana okukola ki? Okuliira. Oba kale ye yafunye omukisa n'abawa emmere. Nga naffe we tubeera tutambula n'obawa olukumi. Oba okitegeera bulungi. Tukoze tutya Uganda eno abaana abo okubeera mu bulamu obulungi ng'abaana bo gwe b'ozaala? Abaana balalu. Nze wange omulenzi mulalu nnyo. Ntoba butobi naye. Buli saawa omulaga kino akola kirala oba okitegeera bulungi. Naye tekiggyako okuba nti nno tuli bazadde era baana baffe. Nze Kyagulanyi mwebaza kye yakoze wabula nkusaba okozese platforms naawe zeezimu z'olina ssebo omukulu Kyagulanyi. Abaana abo w'oba ng'olina w'osobola okubateeka, w'oba ng'olina w'osobola okwefiiriza, w'oba olina abasobola okukusonderako kulembera enteekateeka eyo nabo tubanoonyeze. Waliwo omukyala abantu tebamumanyi nnyo. Omukyala oyo ye mukyala wa Wokuserine Mami ne mukulu Balije oya bulungi owa wano wano we muli nannyini wano daddy abo boolaba bajja abaana ku street ne bagenda ne babawegiriza okukola okitegedde bulungi baakikola ku lwabwe nga bo olunaku lumu ŋŋenda kubasindikako ku biici yabwemu eri Busabala mpya mpuliza bulungi naye ku lw'okuba bali mu kugrooming abaana babadde babonaabona ku street abaana bali eyo bali mu kukola bali mu kukyusa bulamu waabwe abalala ne balaba balunda byennyanja okitegeera bulungi nabo basobola okukolako omukono ogwo kyekirungi nammwe abalala balina obusobozi abo baana tebaliyo muno tebaagala kukola tebaliyo muno we baagala osula tebalina wakusula naye banaku nze nagendako ekkalamojja y'ensonga lwaki abo abaana wemba n'essente b'ensanku nguudo mbawa natuuka ekkalamojja ng'abantu bafa n'enjala ey'emmere nga tebalina mmere nga waafuna ekiroola ekimutuuse e Kampala asabirize alina okusabiriza ataasonda asindikire bakadde be. Nalaba abakadde obutambi mbuyina omuba mubwagala nja bubawo twawa abakadde abalwadde ba mukenenya emmere naye ng'omuntu atwala kilo 5 ez'akawunga naye amazima gakatonda mu ggulu ng'akuba enduulu n'omuntu akuwa aga naye ng'owulira akusanyukidde yenna. Bannayuganda bali bubi. Ebintu ebirala gavumenti kyensaba ekole ebintu ebirala ebitwala ssente ennyingi mubigyewo tuyambe bannayuganda. Bingi ebitwala ssente nnyingi. Ababaka ba palamenti bafuna ssente zigenda mu miliyoni 4.35 batwala zaaki nga bagamba batukolera. Mubasale ssente baddeyo ku miliyoni 15 n'okuttiŋŋana mu kalulu kiggwe kubanga n'alaba nga tayitawo tagenda kuddamu kukola ki? Kwesimbawo. Baminisita balinga oba bijanjaalo. Ba RDC balinga bijanjaalo. Mubasale omusaala oba mubakendeeze ssente zidde mu bantu ba bulijjo. Kale ssebo.